Baniriza nyo. Yenze Kanka Computer, yenze producer wa TM Online Television, nze gwo ulire no kutu sako program, eiti kwa Political Dose. Emiaka abiri metani wejiise, abachala bechibuga bade bakulemberu wa mukulembeze omu, ononga abadde ayitibwa Honorable Ruth Nankabirwa. Sentamu, kumulembe gwa Honorable Sentamu Robert Chagulanyi, oba muyite Bobby Wine, n'ekibiina kye ekyali kyakaweza emyezi esatu, echa NUP nga situna genda mukalulu, gwalese nkyukakyuka. Kakati abantu b'ekibuga basibukuludde omusogasoga ne basimbawo omuvule. Omuvule gwe njogerako ye mukyala Christina Kaya Nakimwero. Ono nga kati ye mukyala akiikirira abakyala b'ekibuga mu Parliament. Ndeeta obubaka obuyozaayoza Honorable Christina Kaya Nakimwero kubanga mu programu ya fene ya Political Dose ye mukyala yekka eyajjanga mu natuwa political analysis ku byobufuzi eby'eggwanga lyonna n'okutwalira awamu abakyala b'ekibuga. Tukuyozaayoza nnyabo okubanga wawangudde akalulu ak'ekibuga ate kati nga gwe mukyala omulonde. Ku lunaku luno olw'abakyala ekirabo kye tubawadde, tubawadde ekirabo ky'omukyala omugundiivu omuvule gw'ekibuga Honorable Christina Kaya okwogera ku nsonga eziruma abakyala ku lunaku lw'abakyala. Era tuyozaayoza abakyala mwenna abalina ke mwekoledde mu ggwanga wano ku TMO ne tukubiriza abakyala bonna okusigala nga muli bakyala ne nga muli bakyala ba nkulaakulana. Kannyanjula ekitundu kyaffe kino n'omuvule gw'ekibuga omukyala eyawangula omusogasoga gw'ekibuga Honorable Christina Kaya Nakimwero mu kitundu kyaffe kino era ekirala ekya Political Dose. Tubaniriza nnyo mwebali akaseera ke mutuwagidde. Yenze Kanka Computer okola production yeno olwaleero naku lw'abakyala mbaleetedde Honorable Kaya Christina Nakimwero ow'ekibuga. Mukyala Christina Kaya ku lunaku lw'abakyala yaze ku TMO tuwogere akaseera katono. Honorable naku zino mukyala Kaya gwe muntu ayingidde Parliament ne ng'otuukirikika. Mukyala Kaya bw'omukubira essimu nti njagala kulaba ssaawa ttaano akulaba ttaano n'eddakiika emu bw'aba aluddeyo nnyo kale ndo kyanjawulo. Nyabo oli otya maama? Yetuli ssebo naye era ntuukirikika naye era ekyo nkyakikolera ddala nnyo ku bantu abambeereddewo okuntuusa wano we ntuuse. TMO mbeebaza tutambudde nga nammwe so kakati ne bwe tunaafuuka ababaka tulina okutambula nammwe. Mwatwagala nga tetulina kye tuli actually nga tuli ku negative so kakati ate waliyo omuntu abeera ku negative abantu bagamba yanjagala siina kye nnina ng'alina wansi w'ekyo kyo talina yaddalira mu negative nga kitegeeza nti ng'alina n'amabanja nga tannatuukana ku muntu w'atandikira. So omuntu akwagalira mu mbeera eyo yeetaaga okuweebwa special attention newankubadde ng'ebintu bingi ebitutwala. So mbeebaza ate era nkulisa abakyala mwenna mu Uganda okutwaliza awamu naye kiboga akensusso okutuuka ku nnaku lwaffe olw'abakyala n'okukulisa abaami mwenna abalina kye mukozeewo mu bulamu bw'abakyala abaatuleeta mu bukulembeze mwatukubira kampeyini ne mutulonda ne mutukuumira akalulu naye n'abaami bonna ababeererawo abakyala mu mirimu egy'enjawulo okutuwa obukuumi obw'enjawulo okutuwa safety waliwo security ne safety. Mukyala abadde mulwadde talaba ngeri gyatuuka mu ddwaliro n'oteekawo boda n'emukola ki n'emutwala mangu ate n'otamusaba kasente. Kakati abaami mwenna ababeereddewo abakyala nammwe ku lunaku luno tubayozaayoza ate era tubasaba omutima ogwo gweyongere mu maaso. Tukulisa mukyala Kaya. Mukyala Kaya ono twakola programs ku TMO era nkinsanyudde okubeera nti nno ye mukyala eyajjanga ku TMO. Manyi TMO yaliko bakyala. Mukyala Kaya yaliko yekka era omukyala ono ye yawangula ekifo ky'omubaka w'abakyala ow'ekibuga. Is the new Honorable Member of Parliament owa kibuga, woman MP ow'ekibuga. Mukyala Kaya tukuyozaayoza
era tukulisa ndowooza tweyambisa edda kikantono ng'otubuulira kakodyo ki walogera wa omusomesa mukyala Kaya Nakimwera omugunjuzi era munnabyansi environment asobola okubanga kasaawa ene omanye wamu waliyo ebizibu ebyo bingi nnyo katukuyozeyoze era nga kutiyemu tukusabe nti bibeere bya nkizo nnyo video zino zetwakola ebizibu biwayogerako mu kubisolovinga nyabo tukuyozaayoza okuwangula ekifo ate nga guwangudde si mutono byali bitya ebyakalulu kakati mbebaza mwena abatubeererawo twabeera n'emitendera ng'ena abatuyamba okututunda ne mutuyamba okunoonya akalulu ne mutuyamba ne mutuwa akalulu ne mutuyamba ne mukakuuma ekigambo kukakuuma ku district y'ekibuga obadde obulwadde obusinga obunene era ng'omuntu akugamba okukakuwa tujja kakuwa naye munnange bulijjo nga bwe tububawa ate ne tuwulira nga balangirira birala ne kuno twebaza Katonda nti abannakibuga bonna bonna twakwatidde wamu okulaba nti tuleeta obukulembeze obuki obupya bwe nnagamba obutuufu njagate obubaddewo emyaka 25 gyonna bubadde butya naye kale oba butuufu oba si butuufu naye twaleese obukulembeze obupya mu kibuga ng'ate ye nnono nnungi nnyo mu demokrasi tosobola akawaayira akasinga obukulu mu demokrasi kwe kukyusa obukulembeze tosobola gamba we are democratic gaba tutuka kukyusa obukulembeze tuyagala kukwatawo awo wabeerawo obuzibu awo tewakyusibwa ebisigadde demokrasi naye awowo n'emboozi era ku bavubuka obadde oziwulira munnange abaana abakwatiddwa ababbi abakwatiddwa kwabaddeko abavubuka mwenda ku baana abagenze e Bulaaya 10 kwabaddeko abavubuka 95 era bagende ebyo batalina mirimu era be babeera banywa enjaga era babbi babakwate naye bwe tugamba nti ku bakulembeze abakiboga disitulikiti 10-9 bavubuka awo mupapye awo mulindeemu awo mupapa baana mmwe temunatuuka mulinde tubasomese tukyababuulirira bwe kituuka ku leadership ne tuba nga n'ebirala byonna ekyo kibagwanidde abavubuka ekirwaki ekyobukulembeze kye kitatugwanidde ate nga bo abatugamba tetugwanidde ate bo bajja babisi nnyo ate nga bato nnyo nga baavu nnyo okutusinga so ekyo kye nalingezaako kuba naye twebaza bannakiboga okuguma n'okuvaayo ku mulundi guno era nsaba Uganda yonna bweba yeebaza tiyebaza nze nzeka yeebaze bannakiboga kubanga ffe tuli alina 800 egironda nze nga ninamu akalulu kamu akaliwa akakoweka kera kange nzeka awo nawo ndaba nga oba twayo bwe wenna ng'olina akalulu kamu teweewa kukubonaabona kuno kwonna n'okolerera akalulu kamu okasule mu bokisi nze nandiweereddwa nga 5 mpulira naye munnange nange nalina kamu kati abalonzi ne tubeera mu balonzi 5,000 so ku 5,000 nalinako kamu obusigadde bwali bwabaki 499 okiwulidde bwabalala mpulira tolabanga waliwo awo challenge nene so bw'oba weebaza teweebaza Kaya Christina Nakimwero yekka naye bannakiboga abaakola ki abeenyigira mu kulonda ate bwe bamala okwenyigira mu kulonda ate era ne basalawo nze baana abalala nabalekerayo ku obumu bwe baatwala so tubeebaza okututeekamu obwesige nze nabagambanga byembabuulidde ebinkwatako tewali kikyuka muze ne munkebera ne mulabira ddala nga byenjogera byebyo ne musalawo nti temugenda kunvaako kati oba baleese ssente mmeka oba bakoze batya oba bakulimbye batya nze byennakubudde byebyo bannakiboga baaguma omutima ne batuwa akalulu amazima mukyala Kaya era kangendere wali ono ye mukyala ow'ekibuga eyajjira mu kibiina kya myezi 3 ekibiina eky'emyezi 3 nekiwangula ekibiina eky'emyaka 4 oba ekibiina eky'emyaka 3 ekikutaana mukyala Kaya obuwanguzi bwo ng'oyitidde mu kibiina kya NUP NUP yakugasa yakuyambako oba maanyi go nga Kaya ndowooza ku bintu byonna ebyanyamba okuyitamu amaanyi gange ge gamu ku bisembayo nga bw'osoose okugamba nti wawangula omuntu omunene
Chemba gama ati, bobango wangu domu tukwa bagama munene, chitegeza obunene obuli mugwe businga kubuoli. Oba giant. Oba munene. Okumusinga. Ate okumusinga. Nkutege bulungi. Wasinze munene. Mm-hmm. Kati chitegeza boba wagwa sinze omunene. Mm-hmm. Chitegeza to obunene obusinga ku munene oli. Bwe tubadde tulowooza obulowooza. Ekiri munze kyamaanyi. Ali munze w'amaanyi. Kakati. Okuyita mu kwange kuli ku nsonga nyingi nnyo naye ng'ekimu ku byo National Unity Platform tujyebaza era nga wajita platform yatuterawo platform yatuwa omusingi ate ng'ebintu bye tuwogerako byebyo byennyini omuntu byagala okuwulira ekintu ekyo buli kaseera kinzijukiza ku mbeera y'abakyala ngakati bwe tukoze olunaku lwaffe nti omuntu osobola okubeera ne boyfriend emyaka mingi nomala ne university naye olw'omaze university nga wayiseewo ndowooza mu myezi esatu n'ofuna omupya n'asinga oli n'osemba nga ofumbiddwa ono nga ayina engeri gy'ataddewo embeera gy'olabira dda nti eyo gy'obadde oyagala buli kaseera kakati ate ng'oli bulijjo omusaba kyusa bw'oti kyusaamu bw'oti tujja kubitegeera bijjakukyuka so ono n'ajja mu myezi esatu ate n'akuwasiza ddala so kakati ne National Unity Platform bw'etyo bwe yali ng'erina message gy'ereese kubanga omuntu wa wansi yasinga obungi mu Uganda era nga bwe muwulira mwenna nti gaapu wakati w'abaavu n'abagagga yeeyongedde okugejja ate erabika egejja okugyako nga tukyusiza ku bukulembeze so abasinga obwavu be bangi mu Uganda kakati emmeseji ejja mu matu g'ono omwavu ate ng'ekirungi mu kino tikuluno oba oli mwavu oba oli mulwadde oba oli mugagga oba oli mutono oba oli munene buli omu ayina eddembe ly'okulonda awe wajjira kalimanywera kakati awe wali embaga weeriawe wali embaga tikuluno eddembe ly'okulonda buli muntu aweebwa omukisa okukola ki okulonda kabe mwavu nnyo era mmanyi kati abeeyita abanene bandibanga batandise okulowooza ku ngeri omwavu gy'ava mu kulonda kubanga abaabo be baleeta be bantu aboogera emboozi gye bategeera be bantu ababadde nabo abalumirirwa oyinza okubanga tolinga bo naye ng'olumirirwa okulumirirwa okwo olulimi ebigambo by'ofulumya nga biwulikika nti birumirirwa n'enneeyisa gye weeyisaamu ng'erabika nti erumirirwa kati abantu ne bamanya nti bwe tuba tulonda akiikirira ffe ayina kubanga atufaanana kati ate abala ayagala akiikirire mmwe ate abeere nga tebafaanana ye ow'ekiraasi endala ate afunyefunye akulembere baatajyamu baatajyamu era ng'ebiseera byonna abategeeza nga bw'atabajyamu oba bw'atabafaanana era nga batayinza mufaanana ate nga bebookulembera olaba olulimi olwo kakati olulimi olwo National Unity Platform yalutujjamu kakati naffe ne tugenda mu maaso okulaba nga byebyo byennyini sigamba babitutusomesa busomesa oba babitukaka babitukaka kubanga ebbanga ly'okunoonya akaluli battono si bbanga lyakuyigiririzaamu muntu oyogera bw'oti okwata bw'oti ffe twazaalibwa ng'ekyo ekirungo kitulimu tewali akusomesa wabula olw'okuba ekyo ky'oli era ky'owulira era ojja kijjayo ne ku lulimi kakati ne batulabirawo ti ono onajja kuba waffe abane babalondoba ne bakulaba ne bakulonda nga bamatidde nti ono ali naffe so kakati ekyo tusaba mwongere tusabira mwomutukuvu atulungamye tukuumire standard yeeyo ebirowoozo bye tulina bibiri nga by'abantu bonna ne betulaba tulidde ne betulaba tetulidde ne betunaaba tutuuse mu bifo ebinene bitya tusigale nga tuli bantu b'abantu kubanga buli woweekyusiza olina bantu bantu ate b'olimu si be bagagga abali awo naye be bakumalira byonna byonna by'oyagala ate n'ebirowoozo by'owaayo eri si bibyo ate si byabagagga kubanga ekibogo tebaliyo abalunzi bwe bali abeeriyo abaazirwanako abaalekebwa emabega emboozi ezo abantu ze baagala abagobwa ku ttaka abagula ebicupuli by'ebikozesebwa mu nnimiro abagenda mu malwaliro nga teri bikozesebwa atambula mayiro ettaano okunoonya eddwaliro abakyala abazaala abazaalira ku mikiika omuntu akeera n'anoonya enku z'okufumbya nga taziraba n'atambula kilomita ssatu ng'anoonya amazzi atambudde okumpi haafu kilomita ng'anywa n'ente zezemboozi ezo abantu ze baagala okuwulira mukyala kaya njagala ekitundu kyaffe kino ekyokubiri mu pulogulaamu eno tukisimbe ku bakyala
Njagala nkubuuze, tuli ku lunaku lw'abakyala. Challenges ki ez'abakyala ne bw'ataba bakigoga z'olaba mu ggwanga nga zo zibize nnyo nga zirina okukwatibwako mu bunnambiro? Nga ngenda okubawa ensonga z'abakyala abekibagala bajagendera omu naye twagala otegeere bulungi lwaki tuleeta ensonga zino nti otunuulira omukyala asobola okubeera muwala wo mwannyoko maama wo oba gw'okozesa ewaka tunuulira abakyala mu biti ebyo kakati omanyi abaami bangi b'otaba bagamba bakutte omukazi ne bamuleka wali ku kitaala awe yabadde malaaya naye lwe bagamba nti yabadde mwannyina oba muwala we bamukutte omwana wange woowe olwo lwakitegeera so emboozi zino tugenda tuzizza mu bulamu bw'omuntu yennyini n'akitegeera so tutunuulira ebizibu byaffe ebitukwatako mu biti by'abakyala abo benjogedde kati bamaama ebikozesebwa malwaliro tebimala temuli ddagala limala ate eddagala lye tulowooza nti nno lyandimaze teribanga dungi nnyo kakati nja kubagerezaako omukyala afunye olubuto batugamba okumira eddagala lya iron obeere ne iron amala mumuki mu mubiri gwo naye waliwo ebika by'eddagala nga waliwo erisookerwako obukerenda obwo bw'obumira obwebajjagala obutuuyana obufuuyisa buwunya mu ngoye kyokka jjukira oli lubuto kati eryo eddagala kika ki eryo omukyala kyanaalimira batono naye eryo lyerisookerwako nga bwogamba obulumi bunnuma nnyo wano mulinnyo ne basooka bakusimbuliza kipanado okakkane so ne kino bwe kiri naye nga tewaliyo n'ebika by'eddagala ebirala ebikola ky'omukyala ky'asobola okumira ne kimwongera ka iron mu mbeera eri comfortable nga takituuyanye takibajagadde tekimuwunyiza mu ngoye nga yes kakati ffe agaffe amalwaliro wesanga nga libuli obwa iron ate labwo ng'omukyala abusimbidde nnyo era lwanajja mu ddwaliro eddwaliro ayinatuuka mu ssaawa emu asobole okubufuna obw'obubi mu ssaawa nga mukaaga kale nekibeera kizibu nnyo eyakedde 12 mukaaga lwabufunye ate nabusi bwa mutindo ate nabwo bubi ate n'addayo eka naye buno bwantama naye ng'asimbye nnyo layini kakati bwe tudde awo ku bakyala abakolayo mu malwaliro omukyala ayinza omumulaba ng'aboggolera abakyala oba abazeena abazeeri abayuya simba eno gulaki oli wano gwokola atya bambi olumu naye sigama talina mutima mulungi naye mukoowu nnyo ratio ya patients ku basawo nga nnene nnyo bw'otunuulira abantu b'alina okukolako obw'omu bamukooya balinga n'abasomesa kakati omusomesa bamuwa abaana 10 wali emabega president Museveni yajja mukyala na mukaaga bamuwanga abaana 3-5 omusomesa omu abaana 3-5 kati omusomesa omu abaana 10 kakati okuleekana kwaleekaana follow up monitoring gyakola emukooya nnyo nti omwana anaakola akasango ku ssaawa 9 ajja kukubirawo luyi kati obusungu obuva mu kukoowa ennyo kati n'abasawo olumu bwe tebali batono ku balwadde omusawo omu n'atunuulira abakyala 10 bazaala ddenadderi so ekintu ekyo kituleetedde obuzibu kakati so ekyo kizibu ky'abakyala mu services gye tulaga empeereza olw'okuba be tusuubira okutuweereza baba bakoowunyo naddala abasomesa n'abaki n'abasawo kakati ne tugenda ekizibu ekirala eky'ebintu byetukozesa eka obuvunaanyizibwa nva kubuvunaanyizibwa bw'omukyala ewaka oba uganda bwe baatukakaatikako ng'abakyala kino gwojjo kikola waliwo bye baatukakaatikako omukyala talinnya muti gwa bibala mbu bwagulinnya tegujja kuddamu kubala omukyala takola ki tatuula ku ki lusiga waliwo ebirimu nga bya buwangwa omukyala talya nkoko koko ensenene emamba byonna omukyala talibiryako kakati kye ŋŋamba ekyo nti ebimu bye batukakaatikako omukyala gw'olina obuvunaanyizibwa ku buyonjo bw'ewaka era oli bw'atuuka agamba bwe wabeerawo kyaffe ono tawasanga wabeerawo wayonjo banange omukyala ono buyonjo kyokka olumu nga n'ewaka tewali mukyala okiraba kakati kitegeeza uganda yakakaatika obuyonjo bw'ewaka ku mukyala naye ekisinga obukulu ge mazzi amazzi abakyala tulina ebizibu by'amazzi leero bw'otuuka ekiboga ne gujabagira amazzi abakyala bakyanuna amazzi wala nnyo abaami abasobodde okututeera taapu mu maka mu compound tubeebaza
Mwina chama nche mukoze. Na ya amazi chukulu nyo kubanga. Amazi mmere. Uh-huh. Abebi mmere bakula ganti. Oino kunywa lita za amazi meka. Bili olunaku. Kakati gavwa wago. Gona anywa gavao. Muga kaya nila nente chivoga. Tuka kaya nila. Ababu nila nente. Abali ababu nila nente. Abalala amazi sima yonjo kubanga jegava ata abalala jebalimila. Na ya goge matono. Amazi amalala wegali wachafu. Nadala kati mwolukola. Wesa nganti wachafu. Ente ziga za hiyo. Tewaliyo maziga ota tapu. Wabade baga leta na ite gana taandika. So tufukuruwe na fubo kulaba antinafe tuungi lakini dobo zili ya fe. Amazi agwa sawa kuja kubanga sources tuzirina. Esulo jeziri. Esulo jeziri. Esulo jekatingamu luwa amata jegali. Na ye abatuzewe bali bafunye bajia amazi. Nwabera uu mtu ya tunde takedio. Omuve esulo ezo. Kakati abali basonze tusobola okufuna amazi atine wesanga anti. Tebijia. Kubanga itaka liba siri ya mwe. Mwa mino kusasula sente nyingi nyeri yo mtu yo developer. Kati chizo bucha amazo chile sao. Energy. Mujia gamba antio bandi wakubandi muna vya butonde. Na ye. Nze tunulide chizibu kyo mchiala soke wako mu Uganda wansi. Okufumba kuona. Okutu semele chikere ziku meza. Obubo na buvuna nyizibu wa mchiala. Kiyombe na basajia. Iye. Mele yonji liyali. Iye tamanyi kufumba chino vya bantu chigubi ya chao dona na obu fumbo. So na yengo okufumba ichikulu ichikulimu. Energy. Enku. Manda. Na ichifuse chizibu jetuli. Yelacho vula fwabe vyo butonde tuli muku. Luwano okulaba. Ntituba saba. Okusimba emiti ejivaako enku. Ejisprouting amangu. Nti osobola okutema atemako. Osimba omuti nga papasire gwa nku. Ekyo abantu abamu babadde bo bakola byabwe. Alaba omuti. Fena yagagadde n'agamba. Ono mututte. Naye yamusimba yakugamba nti ekigendererwa kyali kyangu. Kya kumutema. Era nze abamutu atandise obakolimira. Nti kale n'abazzukulu tobeera nabo. Kubanga gwe jjajjawo bye yakusimbira obikoze eki. Obitemye. Gw'owa omuzzukulu muyembe ekigwalirya. Gagwa buli muyembo gwagagadde kufuka manda. Fene we vakedo ono muteme wekaliwa kolekedde kasente abantu banonya kasente mchala nati kakati otunulira otunulira obunji bwenku oba bwa manda bwoje mu muti ogwo ogumaze webbanga nosekano okusa nebibala biwali gufunyemu ngogulesewo nabisinga amande kuti yebbi wesanga nti ebintu ebyo twagala okutereza ebizibu by'omukyala mu kufumba enaje aterezebwe lwakuba kati omuntu w'ekyalo tatanaba kutunuulira bulungi enkola zino endala kufumbira ku masannyalaze biogas solar byonna tebinaba kujambula naye n'abamu bye tubibagamba nga biogas ng'oli agamba yi ate obusa bufumba emmere kakati endowooza ezo zonna tukyetaaga zijja mu ki mukyalaka namukyalo nalabayo abantu abazimba ebyoto ebikekkereza enku ekibuga tebinnatuuka era tulinayo ebibiina naye tebinnafuna bulungi maanyi okutambula naye tugenda kubatambuza era buli mukyala yenna n'omwami yenna amanyi okuzimba ebiyungu ebyo ntuukirira tulabe engeri gye tukufasitatingamu okutambula naddala mu masomero kubanga amasomero engeri gye gatwalamu enku ya kika kya waggulu emikwano gyange bawulidde babeera kuno abazimba biodigester biki ntuukirire mukyala kaya ng'agenda kukwata ku mugo okubayamba abantu be bagenda otandika okukulembera ku byoto ebyo ebikekkereza kubanga birabanga oteekamu olukulumu omuliro ne gusaasaanira amasiga nga asatu ge bazimbye n'ebimereyo n'ejja omulundi gumu. Ate tubadde nammwe mu Ssaako zonna tubadde nammwe era mwe mundaba mumanyi nze ndi climate change activist era abakola ebikekkereza waliwo akola ekiyoto nga kigenda kekkereza ku nku oba amanda ne wabeerawo akola ekitereka ennyo ebbugumo ate ne wabeerawo n'abakola n'amanda okuva mu kasasiro nammwe twagala okupromoting ensonga eyo naye ng'ovudde ku kizibu ky'enku ne amazzi tulina ekizibu kya obutale bw'ebirime abakyala ebyaffe bye tulima bannange ssente zikendedde ettooke liri wansi bulala mu covid twabagamba ettooke waffe ekibuga okugeza era litunda nusu lukumi naye nga bakyagaba obuwunga ate nga gwe bawa akawunga awulira naye ettooke aliyagala naye ng'engeri gye limutuukako waliwo obuzibu bunene kuli meva abakyala ettooke nga lyanusu lukumi lukumi akasaketi k'omunnyo waliwo kaalinnyirako omuntu n'angamba yeetaaga enkota z'amatooke bbiri okufuna akasaketi k'omunnyo kamu mu covid
kakati nitulaba nga ekyo kya kusomoza kinene so ebiseera ebimu ebintu by'ekikula ky'abantu bino byetaaga okutunulamu n'enva abantu baalina kabe babaza kabeji nakati biriŋŋanya byonna ntula byali birungi naye ng'ate omuntu bamuwa ebijanjalo byetaaga okuteekamu amanda ga 15 ate ebijanjalo byali bikalu ebijanjalo byebateekamu amanda ga 15 ne bw'obifumba ne bijja tebiwooma biba bikadde nnyo tebikyali mu testimala. So kakati nga wali ata abalimi enva nga beta ng'omuntu bw'omuwa kabeji ate awulira nga amukoledde ennyo. So kakati ng'ate ebyo bye birime ebimu ku by'abakyala. Kakati twesanga nti ebirime ebyo eby'abakyala bbeeyi yabyo eri wansi. Ebijanjaalo era abakyala tunyumirwa nnyo okulima ebijanjaalo, obutungulu, ebinyeebwa, serious. Kasooli tubadde tumwagala nnyo naye olw'emirimu gye mingi. Kungula, yanika, kongola, tereka bulungi, abakyala bagenda bakola ki? Bamuvaako ebbeeyi eri wansi nnyo. So ebbeeyi eri wansi ku bintu bino ate nga by'ebirime by'abakyala bitusinga okwagala. Kati ekizibu ekirala kya ttaka. Ne bamulya mugamba abakyala tebalina ttaka. Tebalina bwannannyini ku ttaka ensonga nnyingi nnyo. Kubanga okuva edda era bannayuganda baatukakaatikako. Ti omwana omuwala talina nnyo kuweebwa ttaka. Abasobola okugaba abamu baba wakubijja. Ebijja tebitundibwa. Kati baba wakuwadde naye nga babanga batakuwadde. Kubalimirawo. Abalaba baba batunda gwe tusobola kutunda bakuwa kijja. Kale kijja ono okitunda. Kakati eddembe mu ku owninga property. Tugamba nti buli kye tukola twandibadde tufuba okulaba nti tuyamba ku bakyala okufuna ebintu ebikwatikako. Ate ebikwatikako ebyegombwa mu kitundu. Tangible nga tekyegombwa mu kitundu. Akataka, akabanja, akaki. Akayumba. Naye maama abakyala abasinga bw'omubuuza ebibye. Byebyo bye twekolera mikeeka, bibbo, bisero. N'okufuna akasimu lutalo. Omukyala aba n'ekibanja naye ng'ayinamu kasooli. Ettaka siririe kwe yatadde kasooli. Kakati ebiseera ebimu ewaka bakunyigiriza. Naye n'obutali bwannannyini abakyala tutiririra nnyo okukola okufuna obwannannyini. Tenwa security. Kutaka okwenywerezaako. Ebikwetaaza okwenywerezaako abakyala tubitya. Nti omukyala ne bw'aba aguza akabanja ke era agendako ne mwannyina. Kakati mwannyoko bw'akula ng'ate naye abizza mu baana be. Oluusi anti bagamba ssente ziba omwami atyo mulaga nti alina we yaguze agamba yamubba mu maka. Weebale nnyo. Ekyo ekimu nakyo kubanga bagamba nti ze tuleka kameza baleka kameza. Muzikuŋŋaanya temuziriisa baana. Tugende ewaffe ne tuzimbayo naye n'abazadde baffe nabo abamu baatuweerera tusobole okubaweereza nga tukuze. Ekyo nakyo tekiri mu sitaani. So kakati obwannannyi ku ttaka naye ne security y'abakyala ku ttaka kubanga tetwagala kukola ku bitunywerezaawo awo ne weesanga nga oli bwajja ate atasooka kukubuuza gwe ndaga ekiraga nti wano wawo oba okyayennyonnyolako neegwe oli mukyala wano olina by'oyogera ng'adda ku mwami wekitegeeza olwadde ogobeddwa. Kakati abakyala ne babeera nga bagobwa nnyo ate bwaba tebagobeddwa directire bwe bagoba abaami oba abaami baba bagoba ne baba compensating omukyala era tomanya nti omwami mu kataka kano ke baatusengudde bamuwadde bweziti ebiseera bisinga abasinga awo bakozesa chance eyo n'awasa n'omulaleyo mu ttawuni ne bazirya nga gweno bw'okyabundabunda tomanyi baba amusasudde oleekana ogamba banaye temusasudde tubundabunda ng'omwami w'obaamukiriya lingadda tomanyi olaba bamigo ajja kugoba ku ttaka ate awo ng'odduka n'abaana. So tulina n'enkyukakyuka y'obudde etukoze bubi nnyonnyonnyo obudde omuli enkuba erwawo okujja ate olumu bwejjejja bubi era nsaasira olunaku lw'eggulo ennaku z'omwezi zaabadde mmeka 7 ennaku z'omwezi 7 ogwokusatu 2021 enkuba yatonnye nnyingi nnyonnyonnyonnyo nze nakarekodinga ennyumba 10 mu kiboga ezaavuddeko obusolya ne toilets 2 ezaavuddeko obusolya buli kitooke kyonna mu bukomero mu ggombolola y'ebukomero kiri ku ttaka ekitooke kyabaddeko emmere so enjala eyo twagiralikidde dda n'emiti gye tubadde tusimbye kalitunsi yenna ali ku ttaka so ebigwa tebiraze ebiva ku nkyukakyuka y'obudde nabyo bisinga kutaataaganya mukyala kubanga amataba bwe gabeerawo ffe mu kifo ky'okwetunulira wekka otunulira n'abaana mu kusenguka
kakati ekizibu o ekizibu ekirale kitusingo tutawanyera obuweereza nga bwesigamye kubikolebwa mu bibiina. Ebibiina byaffe weebiri twabiwandiisa, naye emirimu egikolebwa mu bibiina gikola ki? Gibulamu. Kati omuntu n'ombuuza mukola ki? Ffe tuli mu kabokisi. Kabokisi kategeeza kutereka na kwewola. Era abakyala bangi mu Uganda abalina ekintu ekyo, bwe naaba nkutwala mwoleso ejjinja onooleeta kabokisi. So twetaaga okufuna emirimu egikolebwa mu bibiina, ekintu ekyo kikyabulamu. Ekizibu ekirala kye tulina mobilization y'abakyala okukunga kw'abakyala benyigire n'okwenyigira obwenyigizi mu nteekateeka oba mu kuteekateeka kikyali kizibu kinene. Okunga abakyala lwakuba tetutunuulira ebiseera ebimu bakyala kiki kye beetaaga. Abakyala beetaaga balabira mu biseera ki, ate mu bbanga ki, ate mu kifo ki? Twetaaga kati okugula emitima n'emitwe gyaffe. Si buli mukyala nti kati agenda kundaba ku programu ya TV eno. Si buli mukyala nti anawuliza radio. Luzimu radio tezikyusa, tokyusa kalimi. Omwami we yakateeka weewo. Ate ekola omwami yagikozesa. Olwo lw'ogiwulira. Naye lw'owulirizaako. Kati gwe bwe bakunga banno oliwulira ddi? Abakyala tebafuna leisure. Tebawummula, omukyala w'ekyalo tawummula. Naye kati n'ab'ekibuga abamu bagenda beewummuza lwa mpaka. Naye ng'abakyala tebamulaya yasooka okuzuukuka ate yasembayo okwebaka nga tawummudde. Era bw'otuuka mu Stensen kati olwaleero public holiday ssaawa 10:11, abayimiriddeko awo, abali abeetoolodde we bookera embuzi, abali awo ensaniya, awali ensaniya. Abakyala olabawo batono. Abakyala tetuwummula. Okuwummula wano kutono. Nnyo. Era oli omubuuza wali omaze ebbanga ki nga tiweebaka komisana. Ng'ekyo tajjukira ne wekyabaawo mu bulamu. Yasiiba akola. Oba ojjukira ddi lwe wagendako mu Stensen ng'oli awo weeyagalako onywako kasoda nti ate munnange era nze gundi luli we yakandeetera wano kasita nakanywako. Abaana lwe bajja nnaku enkulu. So kakati leisure kituleetera obuzibu bunene nnyo. Kakati abakyala ne baba nga tebawummula, ne baba nga ne bye tulowooza bye balina okukola. Bye balina okukola ewaka biveemu ssente. Manya omukyala okooye nnyo okuva ku makyo paka kiro, kale ndaga ku ssente ezivudde mu bikukooyezza. Omukyala talina byalaga. Mwaka ku mwaka. So ekintu ekyo olumu ne kireetera abaami okugamba nti abakyala talina kyangattako. Kubanga economically income wise talina kyakoze ki? Kyaleese. A lot of unpaid work ekolebwa bakyala. Tukoowa nnyo n'okutuka nnyo ng'ate tolina ky'ofuna. Ate musasulwa. So ekizibu ekyo kinene nnyo kye twagala okukola ki? Okulabika nga tukyusa. Mukyala kaya bw'oyogera buno, mpulira ng'agenda okuwaganyaza abakyala. Olinga abagamba nti obwenkanonkano guzze. Mujje twenkanenkana abasajja mu nfuna na buli kimu. Sikyekyo kye ngamba. Naye bwe wabeerawo opportunity, twagala nti bw'obeerawo opportunity, tubeerawo omulimu guguno. Wabeerewo equal chances. Equal chances. Ate wabeerawo obulumi obw'enjawulo. Teekamuko ka affirmative action. Kakati okugeza, olw'okuba omanyi ekiyinza okutuuka ku mwana wo emyaka 16. Bw'obaawo okukima amazzi ssaawa 12 ez'olweggulo mu maka go osobola okugamba nedda. Omwana ono omuwala tajjanga kukima amazzi kususa ssaawa 11. Naye omulenzi oba asusa 4. Kati ezo affirmative actions naawe osobola oziteeka mu bulamu bwo. Kati ne mu bulamu bw'omukyala tulina okukissaamu. Okuba nti bwe tuba nga ddala twagaliza omukyala ono ne potential ye eveeyo. Obaako obuntu bw'okola ki? Bw'osuulamu kati nga kino ekifo kye twajjako. Abakyala mu Parliament baali batono. Ngate nammwe mulaba nga bwe direct seats omukyala okubiisanya kikyali kizibu nnyo omukyala okuyitawo. Ne kaakati era babadde batusumbuwa nga omukyala ajjidde ku direct seat oba constituency seat bamugwa kye kikulese ku kyabaami. Era abantu abamu tebakimanyi nti ekyo kifo kyabaami nabaki? Nabakyala. Kino kyabaami muyina ekyammwe nze ky'ova olaba. Nasookera ddala genda ku kyaffe. Ekyo kyekifo abantu kye bagamba nti omuntu bwe yandiweza ebisanja bibiri ng'alekera n'omulala ng'agenda ye ku kirala. Nzijjukira nti bwe kyateekebwawo kyali kya kusitulamu ku mukyala ajje bw'afunamu ku maanyi agende ku kiri ekyabanja. Anti akukogambye nti bw'afunamu ku maanyi abamu amaanyi ga myaka 25.
You have to be exact. Ekifo lyakiremerako ebisanja kumi. Paka nga mujewo bujja. Mpulira. Kyovula abakyala nga bwini kiiza tubasaliutinga. Okuba nti obadde okyalina obuganzi obwenkana awo ate n'ogamba nedda katulekereyo n'abaki? Abalala. Njagala kubuuza mukyala kaayo. Tubadde mu biseera bya COVID, reports tuziwulira nti abakyala naddala abaana abato bafuusa abakyala kati. Tira percentage y'abaana abagenda okudda mu masomero abakazi abawala ekigenda ku kanyo. Mu kibuga eyo owuliddeyo ku mpisa zokka basanya abaana abawala oba okufuna embuto okuyitiridde era bwe kiba gye kiri gwe nga akutte mu ntebe ogenda kubayamba otya. Kakati ebizibu ebyo bingi nnyonyonyi abazadde bali eyo bakaba maziga. Bakabira ddala okusookera ddala mu COVID abakyala be balina obuvunaanyizibwa okukuuma abaana. Nakubirira gundi tofuluma gundi togenda onalazeewa bannange temutambula omukyala abaami saabalaba nnyo nga babeera awo balabirira abaana. Kakati obuvunaanyizibwa obwo naddala kati mu mbeera zaffe nti average household waakiri erina abaana mukaaga mu kyalo mu byalo kati ng'omukyalo okubirira abaana abo sikyali kyangu. Kati ate n'embeera y'enfuna mu COVID yakka. Kati ne weesanga nti abasajja sekinomu atannawasa ali wali mu kayumba ke yeeriira nkoko yeeriira biki yeeriira bino. Kakati omwana eka mumuteeka ku gundi mukene ate neyiba gyali yafumba bino ne bino. Kati omwana alabiriza ebiseera ebimu abazadde bwe batamulabira n'afubutuka ng'ayagala kwetaasa kufuna birungi. Ate ekirala obudde buno bwagejja nnyo obwa COVID. Kakati luli tubadde tukubirira abaana mwezi gumu kannwane teri kukola kiika n'ensonyiwe byonna nkuuma abaana. Naye kati obudde bwatuuka nga tetukyamanyi oba binaggwa ddi oba binaggwa ddi kati nolaba ng'omuntu anyigirizibwa paka. So abaana bangi olumula lwabadde luwanvu abaana ne bagenda ne baseerera mpulira era kati ekyo kireese obutabanguko mumaka ekimu kubireese mubutabanguko mumaka mu biseera bino. Abazadde abasajja abasinga balowooza nti omwana okufuna olubuto kugayala kwa mukyala kati gwe sikwetaaga tofuyira ddala ku baana baabo bafunye embuto ekyo nakyo kitabudde abantu naye kyetugamba nti abaana bano mutweyanzizza gavumenti okukkiriza senior 4 okutuuza abaana ababadde n'abaana abalala balina embuto naye senior 3 other classes bangi nabo balina embuto tebamanyi kiddako era batutuukire batubuuza ki ekiddako owesiri ayina olubuto mutwaleyo ku ssomero era kati amasomero gali mu kwogereganya n'abazadde naye ku lwabwe tekiri mu plan so gavumenti twagala etekewo plan abafunye embuto nga bali mu senior 2 banaalumba ku ssomero bakolebwe batya kubanga nabo bangi so twagendanga tubuulirira abaana era tugendagendanga tubuulirira abaana okubazaamu amaanyi abazadde abamu ebigambo byammwe bimwayogeranga bye byabamalangamu abantu amaanyi era okubuna obwavu n'ekirwadde kize nze simanyi nti oba nnyinza n'okuddamu okuweerera kati omwana bw'awulira emboozi eyo n'agamba yatandika okulowooza ekiddako ekinnumya ng'ebibadde bigenda okunsanyusa byatandise edda lwaki nnindirira COVID gwe simanyi gy'aligwera nga ne taata agambye tajja kuba na ssente ekyo nakirabira ddala abaana ne taata yagambye nti ne COVID ne bwaligwako era talina ssente kati nze nawese mpulira kakati ab'embuto bangi naye tubasaba muleme genda mu bikomo bya abortion abortion ku lukalu lw'ensi yonna kiteeso nno kinene ekigenda mu maaso ensi nnyingi ezaagala okukola ki okuyisa abortion naye tubagamba nti temugenda mu kikemo kya kujjamu mbuto omuze gw'okujjamu embuto temugugendamu mukireke kiggwe nga bulijjo bamusitula abazzukulu nakakati mugenda basitula abaana abo baddeyo bakole ki basome era n'abasomesa tusaba abaana bano muleme batwala nga bakulu tugenda ndoza batu ma baby mothers gamba mama naye akyali muki naye akyali mwana kubanga oyinza okwesanga nga omusomesa agamba ono yakuze dda ndoza tutandikirawo nedda tusaba abasomesa abaana bano mubatwale tuwadde bazadde bakyali baki bakyali bato ekitali nnyo kyangu kyakunyonnyola abaana bano balala ate tusaba namwe abafunye embuto abaana mubeere confident nti ekyakutuuseeko n'omulala kisobola omutuukako ate si y'enkomerero y'ensi ate si kufa
So mubere confident nti ekintu bwe kyakuguddeko omwana wa muzedde asaze wasigale waka sigala ng'ogenda osome omaleko bw'oba ofunye omukisa ogwo tewenyooma tewetya ate tujja kwetaaga n'abasomesa babuulire ku baana baffe abali mu masomero abatalina mbuto baleme kusekerera baki bano abazze nabyo omanyi n'abaana bayinza okusekera olw'erinnya n'emisomo n'ogivaamu ne bakusekerera olw'emyaka n'ogivaamu lulira mu nnyana n'ova mu ssomero bw'osemba ne bakusekerera n'olivaamu n'ogamba sidda mu class nze banvuma so okusekerera okwo nga bwe twali tukikola ku HIV AIDS tukikole ne ku mulundi guno ogwa COVID. Nkutegedde nnyo mukyala Kaaya mbale yakubuuzaako ku Bobi Wine. Omanyi nakulaba nga gw'omu ku baliirinze kampeyini y'okuba nga mubanja obuwanguzi era nga mukkiriza nti akalulu kano kayinza okuba kagenda bulungi wansi ne mukukumba ebifo byonna wansi naye ate waggulu ne mulabika nga mwemulugunya tekirabika obuwanguzi bwammwe bwaba bibwako. Ekintu kino eky'okubanja obuwanguzi mukikutte mutya obuwanguzi bwa Principal Robert Kyagulanyi? Kale kakati twalwana ne tunoonya akalulu ne tukafuna kakati n'abantu batubanja obuwanguzi bwabwe obuwanguzi twabukolerera naye tebivaayo tebijongolokoka naye mbategeeza nti mu biseera ebitali bya wala nnyo ekiddako kigenda kubeerawo naye bwe baatubba tusobola tugende mu kkooti naye kkooti kye twali tusuubira si kye twakola ki si kye twasangayo ntera okugezesa ku mwana nga yeetegese okukola ebibuuzo bya S4 naye agenda okwetunulira ku sirabaasi asomyeko kkwota revision period tayina oba oliawo ewaka baabagobye ku ttaka talaba wagenda kusomera amafuta g'akatadde oba tegaliiwo maama yanobye essomero lyatugambye bakandidesi fena tulina kusula mu kisulo atasuze mu kisulo byerabire kakati naawe oba oliawo obulamu bwo helthwise toli bulungi musawo agamba wandisoose n'owummulamu emyezi gino ebiri ne tulaba ekiddako bw'otawummule pressure oba oyinza okutabuka omutwe kati ne weetunuulira embeera zonna n'ogamba kaninde ero siniyafu kangireke ekole ki eyite kati naffe mu kkooti bwetyo bwe twalaba obukwakkulizo bwonna bwe twali tulaba nti bwandibaddewo okusobola okulabika nga tutuuka ku ikofuuti tufuna obwenkanya nga tetubulaba obujulizi bwe tuleese more than half oba obujulizi obusingako abantu babatiisatiisa obatta bababuzaawo ate batandise babapokera omusimbi okwegaana nti obwo bujuzi sinze nabuteekayo abamu bali batandise okugamba oba siginikya yange baagibbawa eyo si yenze nagiteekako kati abalala nga batiisibwatiisibwa okuttibwa so kakati nga tulaba tusigaza abajulizi batono ate effort endala gye twali tuleese ey'obujulizi obulala 12 ne bugaanibwa kati netwebuuza lwaki bugaanibwa deadline gye twali tuweereddwa yali ya sande ng'ebintu ebyo bagenda bikolako ku mande 3 ffe netubitwala ku mande 1 time lag eyo ntono bwe amateeka gakkiriza nti singa omuntu aluddeko wano saidi emu pata emu eruddeko wano osobola okibalansi nga ne pata eri n'ogiyamba ng'erina weerudde n'ogiwaayo essaawa ekyo kye tetwakiraba reception ya jaji omukulu nga nayo tetugiraba bwe twasongako netugamba abo singa bavaako ne baleetayo abalala tusuubira obwenkanya abo nabo ne bagaana obubajja ku pano so netulabira ddala nga tumala biseera okugenda mu kkooti eyo netujjayo omusango era gwaggiddwayo kakati netugamba tugende mu kkooti yaki y'abantu ekkooti ffe tubadde nno ku nsonga z'abantu ate abantu baleme kwebuzaabuza ng'abatakiraba nti era tubadde tugamba nti maanyi gali muki mu bantu ebbanga lyonna maanyi gali mu bantu kayanajja maanyi gali mu bantu n'abalala bazze so amaanyi g'abantu muleme kugamba temugakola ki temugategeera ku luno tetugenda na legal facts nti
obujulizi bubuno obulaga weti ekoti y'abantu tugenda na test abantu baagala ki okimanyi nti omuntu asobola okuba ayina kyayagala naye nga tamanyi lwaki akyagala ekyo nkimanyi ne mu mukwano guno ogw'abantu webera omuntu agamba batange omukyalo oyo mwagala Nini nga ku mutima muli owulira omukolaki omwagala omuwuliramu emirembe nini bakubuuza omwagala kochi wah sinnamanya nenze mpulira mwagala ati ne wabeera omuntu agamba omuntu oyo yantama nga talina kye yamukola kyovola abawulize bwe yangamba nga gundi akukyayi takyakwaganga mugamba ate baagi abanjagala nabo nga tebalina nsonga kati tugendere awo kituufu so kakati kye tugamba nti tugendera ku testi y'abantu era ekintu kino kikola mu public courts nti abantu kye baagala kye kikola era munaatera okukiraba bwe kibanga tekize mu mbeera etaataganya mirembe embeera tetwagala muntu aleeta bya mmundu twagala mmundu ku luno twagala abantu bennyini kye baagala nga kye kikola era kye kigenda okukola ate abangi bwe baba nali kumulamu ogamba nti abangi bwe basonga ekizimba bwe kyabikira naye abangi bwe baba ne Katonda waaba bwe mulinde mugenda kulaba amazimba mugenda kukirabako so public court tuwa omukisa abantu abatali mu judiciary oba toli looya oba toli ki nange siri looya abantu abamu badde mbi bannyonnyola ebintu bino ne bagamba oyo looya mulungi baneze ndi munnabyabutonde naye ebintu bino ofaayo okubitegeera so kye tugamba nti abantu baffe baweebwa omukisa okuwa opinion yaabwe okuwa ebirowoozo byabwe n'okulaga kye baagala so kyekyo kye tugamba nti abantu b'obaddemu bakulaga nti bakwagala ku kino leka ekyo kye kiba kigenda mu maaso naye tusaba n'abeegayirizi mwenna abasabi mwenna kino kye tulimu kirimu embeera endala twamala okulonda president n'amazima amatuufu tulinga abataamaliriza kulonda oyina kyowulira nti mulinga abaamaliriza naye ate oba temwamaliriza waliwo ekitannaggwa uganda eri bayibuli tejagalira oba obugumye kola ki guma oba onnyogoze nnyogogera ddala naye uganda tuli awo ekintu ekyo mu nsi ey'omwo ekina kye kitegeeza era mulindire mukama anaatera otuwa ansa naye tukuume emirembe kubanga tetukyayagala bya mmundu tukooye kakati mu mbeera eyo tulaba n'abaana baffe abagenda nga bakwatibwa beeyongera obungi drone zifuuse drone waliwo ne gwe nagambye nti emmotoka ogirabye yiyo drone n'ogyeyiwa munagamba nze ne bwe bagimpeera bwerere emmotoka gye bayita drone sigikola ki sigivuga n'amawulire gendabye nti abayindi ennaku zino zibadibiridde ni zibadde zitambula abayindi abaazisuubula kati tekyali ayagala gigula tekyali jjukira ey'omuntu ssekinnoomu tebeeramu kakuubo ka takisi tebeeramu kiraga nti ekola kino kakati ne kitegeereza ddala nti gwojja nakkwata bantu kubaobuyonjobaaziizo nonyani leero era agigula okugira ngu ekyaddemu akakuubo ka takisi ate jjukira ababwannanyini tebagala kuteeka mu kantu konna so eza drooni bagira bazizizaayo naye nno munaye nga tukyatunula eza drooni n'endala nyingi mweziri ffe ekiboga waliwo ze nalabanga zikwata abantu ezitwala abantu buno obutono bukikumi so naye kikwata abantu bakwatibwa nga n'emisango gy'olaba omanyi embeera yaffe mu uganda esesa ku misango oli bwakukwata tasobola kulwa kyakuteekako kituufu nze tabula kyagamba ku Christmas twajaguza Christmas nengenda ko kapiira abantu nebeetimba ebifaananyi byange naye eyasinga okunsonsowaza ku kisaawe eyo gye nali ekibigaha waayitawo omwezi gumu ne bamukwata ne bamusibako omusango ogwa malicious damage nti yeyalinga atimbula ebifaananyi by'omukyala Nankabirwa gwe yali nvuganya naye naye ng'amazima amatuufu twabeera naye ne tuvaawo awo ne tukyakala ne tudda eka nga tuli mu mazina agakunoonya akalulu kakati tebabulwa kye bakusiba bwe bamala okukwa ekikulu kyakukukwata emisango gyo giri kati ono tumusibeekogivaawo egy'oku inciting of violence egyo gyo tobala kakati emisango egyo nebagisiba ku baana naye ng'ekyamazima ekituufu nammwe ababakwata mu kimanyi so tusaba abaana baffe bateebwe tetwagala kulaba mize mirala gijja waliwo abakyala babadde baleeta akeegugungo nti beeyambule
oba abaana tebabata nga bagamba lwaki tetweyambula oba ye option yeeriwo kubanga ennaku zino okulaga obutali bumativu peaceful demonstration si nyangu ne bw'ogamba nti ku ssaawa 9 abange fenna tuteekemu alamu z'essimu zaffe zivuge ziba ziwera 8 gwe yakirese kiteeso nga bakukuteddwa. Kakati definition ya peaceful demonstration wano tekyaliwo buli kimu kiri violent nebo okuba katamuke waka oba wakajja yakaggo bwoti otandika okujja na akasepichi ngaba kukutedda so kakati ne tugamba nti ebintu byokwe kalakasa tulina okutandika okubiteekamu amagezi kati nga akakoleddwa ku iPod ne muziro okugendayo kati ne kino tetutayagala abantu bagendemu kweyambula kutambula bukunya naye ensonga bwetuuka ku kisenge kijja kuba kibi. So twagala abaana bateebwe ate abaana abali mu kuwozesebwa bawozesebwe mu makooti gaffe aga civilians bave mu kooti z'abamagye kubanga ebyabwe tebikola nga byaffe omuntu bamusibako nti yabadde n'ebisi ate muntu amukkiriza kwogera aba agenze kusalirwa anti embeera eyo gye twalabanga abakubye bannamawulire amangu ago babawozesezza ne tugamba ani abaloopye oyo tavaayo ani yaloopye abamawulire bebakubye baliwa bwebakubye yaliwa eyakubye ffe gwe twalabesi gwe tulaba ate mulese balala egamba ebyamagye tetubikola ki tubimanyi nnyo ate ne bwogamba obimanye tebikola ku misango tebyalwadde tebikola ku misango ffe gye tutegeera twagamba nti baffe baweebwe bails tebaziweebwa kakati tusaba bateebwe naye nga tufuba okulaba nti obuwanguzi bwaffe bwe twafuna tewabeerawo n'ekintu n'ekimu ekisangula ebirowoozo byaffe ku kintu ekyo obuwanguzi bwe tuba twabufuna tulina obulwanira okulaba nti butuuka ku ntikko nga ne Katonda bw'atuyambako so Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'ali bulungi era abatumira ekibiina kigenda mu maaso n'abantu ab'enjawulo newankubadde okutiisatiisa kungi naye omulwadde etako wakusinda kituufu nkitegedde mukyala Kaaya gwe tubadde naye olunaku olwaleero olunaku lw'abakyala entanda gy'abasibiridde ebizibu by'abakyala birabikanga ebifaanagana okuva mu lukoola ekiboga mpaka mu Katanga okuva mu bannaffe abali mu byuma abakyala abalonda kasooli mu kisenyi mpaka ku mukyala maama wange Masaka eyo ebizibu bisigala byebiki byebimu simanyi oba waliwo obubaka obw'enjawulo lwali agadde okumaliriza nabo pulogulaamu y'olwaleero mukyala Kaaya bwe buliwa obubaka obw'enjawulo bwenjagala okumaliriza nabo mbasaba nti nga bwe tuli mu Gandalo lwali lunaku lwa Gandalo it's a public holiday tulowooze ku bintu bisatu tujaguza omukyala jaguza naye waliwo atadeko olukongo olwati bagambye nti abaami ffe tufumba ne mugamba nedda kulaga kusiima kujaguza bw'oba ojaguza okolayo akantu ak'enjawulo then tusiime contribution y'omukyala mu bulamu bwo ekintu ekikooya abantu bwe butabasiima n'omuwala omuto n'agamba maama nga yakolanga bw'ati taata teyamusiima nze lwaki nfumbirwa lwaki nnyosa lwaki nzaala so tusiime abalina kye bakoze kiyinza obutaba mu maka naye mu bulamu bwaffe obw'empeereza ez'enjawulo mu malwaliro mu butale mu gavumenti abakozi obulungi tubakola ekintu basiime contribution yaabwe then tusoosowaze okukola ku bintu ebisoomooza omukyala totula tuzigamba tulidde ennyama mututteko wano n'ebiki ebimusoomooza byefumiitirizeeko biki ebitusoomooza owa gavumenti obiteeke mu pulaani otulage nakakolako kino tuteeseteese bwe tuti buli muntu tewali kiteredde naye waliwo kye tusobola okukolako ku ebyo ebituluma naye omuntu obutafiirayo ddala ku biruma bakyala olwaleero olunaku lwaffe oba oluse so maternal health mugirowoozeeko ebyobulimi engeri gye tugendamu value chain za agriculture mukyala engeri gye yandibaddemu okuva wansi paka waggulu safety property ownership okufunako kubikwatikako kikize kitya mu bulamu bw'omukyala okukendeeza obutabanguko mu maka omwana omuwala ayambiddwa atya ebikozesebwa ng'ali mu nsonga bubiriwa kakati tusobole okubeera nga tukola ki ng'omukyala ddala bwe tugana tujaguza olunaku lw'abakyala nga tuli mu layini eyo era ntwala omukisa guno okutumira ku bannakibuga mwenna omwami n'omukyala Kaaya be banzaala bombi we bali balamu mbeebaza olw'ekirabo
ekyo kye mwaleta mu nsi eno ate nga kigasa Uganda yonna. Basanyuka nga owangudde. Basanyuka ssebo nga tuwangudde. Era n'abantu bonna baatujaguliza kuna kati tukyayina obuvidiyo ne tuteekamu nga tulaba abantu nga bwe baazina bwe baajaguza oseka n'okoowa. So tubeebaza mwenna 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 naddala bannakiboga tusaba tukwataganire wamu tukwatire wamu eyampa n'atampa ffe tuli mmere ya lumbe n'ataaka abaalya. So eyampa n'atampa nze mbaka omukyalo wa Kiboga disitulikiti kiri eri ggwe okukola ki okweggyamu ensonyi obutazifuula busungu. Ensonyi temuzifuula busungu tubeetaaga n'expertise yamu yonna tuzeetaaga tusobole okutwalira tutwala disitulikiti yaffe mu maaso nga tewali bukuubagano. Amazima yenze kanka kapita nze nkola ku TMO mukyala kaya yabadde ku TMO ku lunaku lw'abakyala etwongera ngera tumaliriza okumwozaayoza okubanga yasobola okubanga ssaawa eno ye mukyala akiikiridde abalala mu Parliament ey'omulundi ogunaatera okulayira. Tubeebaza nnyo akaseera ke mutuwadde n'abakyala abatuwagidde ku mukutu guno, abaami mukubirizibwa okuba ng'owuliriza omukyala n'ebizibu byonna mukyala Kaya bw'agambye, akuyitiremu siggula nkoko n'ogamba olunaku lwawedde, si kufumba n'oyera ennyumba n'ogaana nange olunaku lw'abakyala, kalugwe n'andaba nange oz'abaami zituuse, zimaye zisigaddewo ziba z'abaami. Olwaleero tubasiibudde.